Friday tuina chakala mudiro lyo tuina ate munange ne ku Sunday nga obeera mudiro lyo n'onyumirwa omudigido ku Saturday ne programs endala nyingi ntumirako muganda wange Gonzaga kwali Brisa MC Evelyn MC ate ne timu endala nyingi okuli Akrams Momasavu owafo wa bulijjo nga naye abeerako buli Friday kiro n'olwekyo weekwatenga BBS onyumirwe bulungi n'olwekyo ku nsonga zezimu omukyala minisita ow'ekitiibwa Anite ng'agenda akyalirako Ghetto ku nsonga ezo babadde n'olukiiko lw'abavubuka gye yayimiridde n'akola positaari yiyo ku Facebook abagisomye mujabba mugiraba naye kamba nnyonnyole ku biki ebyabaddemu mu eyo posti yataddeyo n'agamba nti Bobi olwafuna ssente n'ava mu baana ba Ghetto era we twogerera omukulu ali magere asiba alannamye abaana ba Ghetto kati ffe tubanoonyeza mwe muli ebyo byadde bigambo bya mukulu Anite nno ng'ate ayogera ku his excellence president wa Ghetto abangi gwe bamanyi n'agamba ebyo ebya president wa Ghetto ndowooza Bobi Wine mwandigize nga mubimuggyako kuba gwe mwesibako ali biwanvu mmwe muli eyo mubonaabona ebigambo bya Anite byatambudde naye ku nsonga eyo twasazeewo tufune reactions okuva mu bantu ab'enjawulo batubuulire ddala mukama n'ayamba Bobi abavaamu oba bigambo bya minister just Denzo we yayimiridde n'agamba bano ba Babylon Bobi Wine mbu Bobi Wine era mu Babylon ye bamugoba mu Ghetto n'olwekyo talinayo kifo agire ng'anoonya banne era mu Ghetto takyagwayo Denzo n'atutegeeza n'atugamba nti Bobi Wine we yamala okufuna ssente ne yeerabirira ddala abaana ba Ghetto era takyalinayo na siti yandibadde ndowooza abeesonyiwa ebigambo bya Denzo bibadde bikannyo naye si gwe twogedde naye yekka twogedde n'abantu ab'enjawulo buli omu n'atuwa ensonga ze ddala Bobi Wine akyasobola okuyamba Ghetto akyasobola okufiitinga mu Ghetto gwe nga gwe kikyo kirowooza kukatuulira Denzo ye nga ye omuntu biki byalowooza ku kya Bobi Wine. Ensonga eriwo olwaleero twagala otubuulire mwenga abaana ba Ghetto abaludde mu Ghetto. Bobi Wine yafuna ssente naye twagala otubuulire gwe nga Denzo kati sayo Bobi Wine bwe yafuna ssente yasigalayo mu Ghetto oba mu Ghetto yavaayo. Tudiringa na bababira yo mu Ghetto yali right. No, wala olaba Ghetto mwoyo tutegedde ate bw'ombuuza ku Bobi Wine nze maze ebbanga siraba Bobi Wine tegeeza Ghetto bw'aba simanyi oba yaddukayo oba gyali naye enkibwa yatuvaamu ffe ng'abaana baki ba Ghetto kubanga ffe tetudiringa na Babylon system. Kati oli honorable essaawa eno president wansi kitegeeza kati ffe talina kubisa ffe twamwerabira kale ffe ng'abaana ba Ghetto nkunnyonnyola Ghetto teba bwetyo ffe ng'abaana ba Ghetto Bobi Wine ye twakola ki twamwerabira n'erinnya twalisangula nze mmanyi omuntu omu gwe bayita Ghetto president Yani Buchaman yakolagana n'abaana baki ba Ghetto nekirala gwokumbuuza ku Bobi Wine nze Bobi Wine maze ebbanga nga simulaba nyinza n'okuba we namujjukira kuba nasemba omulaba nga yena bino ng'ebyange nga ndaba omubanda oli owakabi naye kati Bobi Wine gwogamba simutegeera ogamba Bobi Wine eki oli owaffe oba Bobi Wine omulala kati esadda alinywerawa simanyi kati gwe mubuuze baba wa Ghetto mumbulize ekibengene akimanyi ekiki ekibengene kyekitegeeza omusangako mugambe bw'aba amanyi Ghetto nga wa Ghetto mugambe ekibengene akimanyi bw'akunnyonnyola ekibengene awo tujja kwesanga mu kibengene. Denzo soko tunyonyera ekibengene kitegeeza ki kutumye genda omubuuze bw'aba wa Ghetto ambuulire ekibengene akimanyi jajja kunnyonnyola maani kati Denzo ekibengene ebyo bibadde bigambo bya musajja mukulu Denzo naye nga munanga akabuuzo nange mbuuza kali nti munnowo bw'aba munanga agaggaweddemu omusuubiro sigala ku level ye muje yaliko twaguddeko ate ku wisdom kaye ono naye n'atubuulirako ku biki byalowooza ye nga ye n'atugamba bannange Bobi teyava mu Ghetto mmwe mba mugamba yava mu Ghetto ofiisi ze lwaki yateyaziteeka magere jasula gye mugamba nti kati embeera yakyuka mutakyafa ku baana ba Ghetto ziri wali akamwokya era tukimanyi Samakookiro kamwokya buli kimu kiri
obirabikamu otya byebadde ebigambo bya Wisdom Kaye omanye ate ye pesi ye nene nnyo sijja kubibaddiramu ekamuwulire Wisdom Kaye kikyalowooza ku mbeera ya Bobi Wine a man that was